It is the final channel B in the know. Waliwo ekifaananyi ekitambula ku social media nga kitiko ebigambo ebigambibwa mbu nno babi ayinza okuba adduse mu ggwanga lino Uganda. Oluvannyuma lw'akatambi akabadde kasaasaana era security keyavuddeyo neeyogerako nga akavudde mu opposition nga bagamba waliwo okwekalakaasa kakuuse okugenda okubaawo okuva olunaku olw'enkya paka nga 7 February. So, social media ekifaananyi kino bakiwandiikako bagamba Babi adduse yabalekedde eggwanga kuba ekigenda okuddako kijja kuba kibi. Nze nno simanyi ayinza okuba Babi asobola obutaba Babi naye nga gye mutambulirako. Kye nsooka okugamba olunaku olw'enkya teri kwekalakaasa kwonna. Teriiyo kwekalakaasa kijja kubeera nomo nga ennaku endala zonna ze tubadde nazo. Kubanga akatambi ako nange nalinkawuliddeko mwabali ebweru mukamanyi peaceful demonstration sigaleeka tolinnya motoka ajirinnya mukube agula edduuka mulyoke. Mu butuufu ebyo propaganda oyo waliwo obutambi bungi, teriyo ayinza kuvaayo nakireiminga ownership yakatambi ako. Ne nakawuliddeko ennaku ndowooza nga 2 emabega ndowooza nakafuna ku Sunday. Of course ebintu by'ekisiruwa ebityo mbifuna mbideritingirawo tebibeera mu simu yange mba mbideritinga kubanga WhatsApp naye erina ekizibu ekyokubeera nga ensi nyingi zivaayo ne bagamba kuyitako nnyo false information ate nga teri edited teri professional. So buli omu aweereza forward era okalaba akabeerako forward. Nze ebintu by'ekisiru era naawe nkuwa amagezi ekintu kyonna nga kya kisiru wekijja mu simu yo kideritinge osobola obutakemebwa kiweereza kuba gy'okoma kiweereza gye kikomya okutwala amawulire ag'obulimba mu bantu. So ku final channel twagala nnyo kuwa amawulire nga ddala tugeekakasiza oba nga tugakozeeko analysis bulungi. Nze okusinza nawulire ekitambi ekyo nkiyita na kitambi kuba kya kisiru tekisoboka era enkya buli muntu ajja kuba akola emirimu gye kuba ekyo tekirina gwe kiyamba kusigala waka. Abantu olwedde bali mu lockdown obwavu bubatta. Abantu waliyo kafyu banyuka sawa za mangu. Ate mu Uganda mukimanyi mmere ya leero oli wagula edduuka wafuna ekyokulya olw'enkya. Obwavu bungi nnyo mu bantu nti teriiyo alina budde bwa kusigala waka kubeera awo muno yeekalakaasa ennaku 7. Obitunuulira abantu abagamba kubeera bubeezi waka lockdown ne bakaaba. Ne bagamba kafyu bajeongereyo ko wajire tuke sawa mukaga ate kati obagambe basigale waka. So ekyo ki message sachi twala nga kya makulu nenchi deletingirawo. Nkusaba go wenna omuna Uganda okwagala ensi yo oba okulwanirira eddembe mu nsi yo tekibanga konti nogwe olina okukosebwa. Time y'okunoonya akalulu yaliwo, time y'okakuba yaliwo, time y'okuwangula abawangudde yabaddewo. Kati tayimu ndoze enkyalo lunaku olusemba y'okulonda ebyokulonda bigwe. Kyonna kyonna ekirala ky'olina okukola olina okukikola nga obala nti kati mbaddewo ntya okutuusa okulonda okuddako era spreadize nti obubaka okutuuka okulonda okuddako abantu balonde mu bungi nga balonda opinioni yange oba bakuuma akalulu woba ogamba baakabbye oba bakuuma akalulu okulaba ng'omulundi oguddako tobbibwa. Kye kiri kye nali nkugamba iwawo omubiri naye toyiwaawo nnyo. Kino kimeseji of course buli muntu sigale waka tokola biki ndowooza eyatambuza meseji eyo anaabasasulirako renti oba anaaleeta emmere ewakaawo. Kirungi okulaga obutali bumativu naye obutali bumativu bulaga ate mu ngeri erimu kaamagezi. Katika nkubuzi, wosigale waka n'otakola. Olwo government nebaki? Oba omukulembeze olwo n'abaki n'atalya n'atakukulembera n'akola ki? Nze nakiwulabanga. Of course, waliwo n'engeri endala. Propaganda ono asobola okubeera ng'ate teyakolebwa muntu w'opposition. Because kano akakodyo bakakozesa nnyo. Ayogera tetumumanyi, si mukulembeze wa kibiina, si mwogezi wa kibiina, wabula ayogerawo ebiragiro.
ebyo biragiro bisobola okuba byebimu ebikozesebwa ku justifyinga empisa gye tuyisaamu baba na Uganda. Bwe tugamba tugiye ku internet, ekimeseji ekyo kitambudde kitya? Kiyinsonga eyagisaako internet. Okitegeera, bwe tudiployinga abantu ne tuteekawo amagye amayitirivu gabakuume. Twawulidde ekimeseji kati twagala okukuuma eggwanga. Nze ndowooza Bannayuganda ebyokulonda, waliwo abasanyufu, waliwo abatali basanyufu. Naye fenna fenna nagamba tulina kubeerawo nga tulwanirira Uganda kuba nnungi okusinga bwe yabadde jjo. Uganda erina kuba nnungi okusinga bwe yabadde jjo. Gwe buli w'ozuukuka ng'olina ekintu ky'okola, fuba nnyo okulaba nti okikola ng'ogamba olwaleero luno nnyongeddeko ettaffaali ku Uganda erisinga erya jjo. Katuddeyo ku kifaananyi ekyatukozesa story nga sinnadivinga nnyo mu kimeseji ekyo. Nja kuwa story wali maaso. Bobi Wine naye kennyini avuddeyo n'agamba ekyo ekimeseji tekirina makulu era temukiwa makulu. Si be bakitambuza, si kyakikeere nkya ogenda okole. So ebifaananyi bino bitambula, babuloga be NRM abamu. Waliwo eyakinsindikidde buloga we NRM. Nangamba zanero kino wakirabyeko. Babi adduse mu ggwanga. Babi munnayuganda asobola okufuluma eggwanga lye wonna w'ayagalidde era n'adda wonna w'ayagalidde. Kale katugambe nti babi, gwe abaana bo tolinabo. Olowooza ba abaana bwe babadde bafuna amawulire okuva e Uganda nti taata bamusibye wiiki bbiri kati, olowooza bo tebamisinga maama waabwe? Maama alina okugenda okulaba abaana. Suubi muto, bonna bonna abo byebye byaliwo nga Bobi Wine atutta abaana be. Ne bagamba Bobi Wine adusiza abaana abeetegeka okukola obuvuyo bwe buti. Bobi Wine we yamala okulonda n'asibwa. Ndowooza ebigambo ebyo mwenna ababyogera mwaswala, kuba teriiyo muzadde yandiyagadde kubeerawo n'abaana be nga yeetooloddwa amagye ne poliisi bwato, talina bwekyusizo. Ndowooza justification ya Bobi Wine okutwala abaana ebweru n'ebaawo. Kati babi waba yagenzi nga maama kimukakatako omutima okumuluma, abaana bali batya? Tugende tubalabe. Weesanga agenze bakomyawo, nakyo kisoboka, asobola okuba agenda kubakomyawo. Naye olinaateekako ogubaluwa kati awo babi atemye ekitegeeza enkya ekimeseji kino ekibadde kitambula. Biwulire binyinza, naye katugambe nti babi alina olukusa okugenda era waba yabadde ayambadde masiki. Kikakatako okwambala masiki ng'ogenda mu airport oba ku nnyonyi, buli omu alina ogyambala. So waba yeekuumye waatyo, I think it is okay. Banaye olwedde omukyala yayiwawo omubiri, kyova olaba nze mbagamba Bobi Wine teri kyabanjibwa. Success yagituukako. A new party ereesa ababaka okusinga abakulembeze kangambe okusinga ebibiina byonna ebikadde ebyaliwo. That is the first success done in a very short time. Eranze kye nagamba nti Bobi Wine wadde tawakkiriziganyiza na bivudde mu kulonda, akozesa emyaka gine etaano okulaba nga success eno gyafunye nga NUP yeeyongerako bweyongezi ku mulundi omulala 2026. Tulabe nti NUP weba yawangula Lake Victoria Basin etambuddeko n'egendako n'ewalala naye ewanguddeyo. Paka maybe Katonda walisalawo because obukulembeze buveri Katonda. Obukulembeze buveri Katonda, omuntu asobola okulembera ng'obadde tomusuubira. Nze nalaba akalulu ka America ka Joe Biden. Joe Biden until the last month yali alaga mbunno. Yali talina saini zonna zaalaga nti anaawangula. Until the last month. Ndowooza okuva ku Black Lives Matter. Naye even then yali munafu. Kyova olaba Trump we baamuwangula yagaana okubikkiriza n'akola ebyo byonna bye yakola. Because naye analysis ye yamugambanga, in fact yamuyitanga Sleepy Joe. Because naye omuntu yali tamulaba mu makulu. So obukulembeze buva eri Katonda. Ekiseera we kirituuka nga Bobi Wine kufuga, nga Katonda agambye Bobi Wine fuga, ekirimuleeta mu ntebe tolikimanya. So oba owagira omuntu wo, muwagire oba tomuwagira, muleke tukkirize nti olunaku lw'enkya we luggwa ebyokulonda tusooke tubiwummuze. Ensi eddemu tulabe kati tudda tutya mu nsi okukola. How do we make Uganda better? Kye nsaba obusabye ekyo
Kine chifara nchibade chitambula babi aduse mugwanga, babi aduse mugwanga. She has a right. She has a right okuva munsi okugenda nokudda because muna Uganda. Ate chilala, alina right okugenda okukebera kubana be ngagwe woli nababo. So gwe nawe ya wandise guno gustore nguteka ko propaganda atete gerekeka ndoza wamaze budde because era gustore gwe gumu ogwafulumira mu bloga be nyale mu ngate banaba deletinga ko tibabya babi Bobby Wine badusiza abana babwe kati chiddako banaye chikabuka chikabuka then okumala okulonda asibiddwa mu nyumba kati buli ayogera ndi kyali chikachika wacho badusiza namanya umusajja yali mutufu okola decision yeyo. So na chino, babi ogenu lawa wabana be. Nuhuza nga mama. Nga mama. Oba nga tata. Bobi wa indasobola genda. Because bacha haine misango mukoti. Haino kubao. Ne mama sobolo genda. Atebe sige afuga nyanga wano. Mwini vya njima. Nga tabe na mu Uganda. Nga no mwana wabwe. Tasomera mu Uganda. Tegwali musango. Lwachiku Bobi wa ini. Abana eba genda kevweru musango. Wachiku mulundi guno. Okuvuga nyako. Bobi Wine alinge yakola ensobi ennene nye nye nyo. Omusango ogutasonyiwa mu Uganda. Okwesimba okuba president. Buli omu ayogera. Buli omu, buli omu, buli omu. Nze ndowooza okwesimba wo. Teeka liri mu Uganda. Ate era si ye yategeka okulonda. Okulonda baakutegeka. Ne bagamba awulira nti asobola okwesimba wo. Yeesimbe wo. Abawangula ne bawangula. Abawangula ne bawangula. Ndowooza tukirize nti kati okulonda kuwedde. Katuberaba na Uganda. Tumekinge Uganda. Beta okusinga wanoweryo lwaleero nzingeza ako nyo gamba abantu. Ntinjagala nyo. Buli lunaku olucha okubera nga ninache neyongera kubulamu bwange. To make it better. Hii, to make it better. Chofula bintu webyo kweka lakasa, bichibichi. Nedda. Niye, mfanyo kumazima. Njagala nyo amazima mubulamu bwange. Ndi amazima gabe mazima. Senga amazima. Amazima chibaita just. If everyone is just. Ndoza. Tuweta aga na kuwa mupolitiko pate yon. Na. Tuweta aga. Senga amazima gaba manji. Ngabulichimucha amazima. Nukwe simba wabantu wandi wa DTV simba. Afuga afuge kastafu gira mazima. Kastafu gira mateka. Ndoza wichiri nukuba. So babi okugenda okuchima abana be. Wabanga dala ya genzi. Ngechifana ncha babi. Wotu nulamola wanga, ainzo okuba babi. Ainzo okuba. Na hila soburo okuba wanga siye ye. Na ye, wobo manye babi, usoburo gamba ono babi. Cho chitufu, usoburo gamba babi. Nene wabwa agenzi, taina musango gwakoze kugenda kulaba abana be. Chimu kakatako kulaba abana be. Dembe liyeri abuntu, nga wola bababo. So, agosima ulile. Na yenja gado gaba wa because ebigambo ebadde bitambulira ko bingi. Kankuteleko ne ka video kano. Hi wa guys, abalai ba da financial no banangu mwena abagala nnyo abakomentinga, abalikinga, abasubscribinga. Amanyanga nge bampita pinki ndi wano mu Omani, abasinga amanyanga Fauzia. Banangu bali ku subscribinga da financial no mwe bali ku likinga, mwe bali komentinga, mwe bali kubera nga mula video yona negwa banange. Chamuko makwesho mberenga mweyo ngera okulikinga, okukomentinga, okusubscribinga. Dafaina chana akulete la chirunji. Choka! Atebi ale tabana angevirunji. Tumuagale, tuberenga akale. Tumulagale avongaji atulaga. Kubanga, tukole la chamanya, tukole la virunji vyerere. So, wese kusubscribinga. Kwa tamo link yao. Kusubscribinga banange tuberenga tugenda maso. Manya nga sigade pinki. Katumireka abantu wange. Tumirako mami ne daddy. Ne family yange. Ne tumirako nze. Ne dafoyesha no zanyelo. Kwa gala. Urayo nasobo dofuna yobu video. Ndoza kambo kutereko nga weli enkola ya fe. Ilane kugambo sobolo weleza ka video ko. Inamba mujimanyi osobolo weleza ko ka video. It is the final channel. Binde no. I'm out.